nya January omwaka guno abesimba omu katika mu North mu district ye Luwero Dennis Ssekabira munnakibiina kya National Unity Platform yabawangula n'obulu omutwalo gumu kanana mu 1716 ate Gaddafi Nassolo w'ekibiina kya NRM yafuna obulu omutwalo gumu mu 1771 Gaddafi Nassolo teyamatira na byava mu kulonda era yataddeyo omusango mu kkooti enkulu nga wakanya obuwanguzi bwamu na NUP Dennis Ssekabira nti obuwanguzi yabujja mu kugulirira balonzi ebimu ku birunga ebiri mu mpaaba ya Gaddafi yafuna ekiragiro kya kkooti ekiragira kampuni y'essimu emu Dennis Ssekabira kwayungiddwa n'emuwa ebyama bya Ssekabira naddala ensimbi ze yasindika mu biseera by'okulonda. Mu mateeka mulimu engeri omuntu gy'ayitibwamu okusavingibwa okuweebwa empapula ezimuyita mu kkooti yeewozeeko. Kya mukisa mubi nti eyampa awaabidde mwami Nassolo Gaddafi yabulidde obuvumu obw'okunsisinkana wonna w'asobola okunsisinkana okunkwasa empapula ezo. Ate nga mu ngeri y'okujooga afuna obuvumu obugenda mu kitongole ky'amasimu okufuna essimu yange anoonyereza ebinkwatako n'essimu z'empuliziganya ne mukyala wange n'ebirala. N'olwekyo ndowooza nti awo yakola kikyamu nnyo era ndowooza nti kkooti ejja kubeera nambula okufunga ekwata ku nsonga ezikwata ku bulamu bw'abantu. Ssekabira alangibwa okusindikira abantu babiri ensimbi mbunabone bazigabira abalonzi mu bitundu eby'enjawulo bamulonde ku kifo kye yawangula mu kalulu kano. Ekibiina kya NRM buli mubaka wa paalamenti kyamuwa ssente ng'amaze okufuuka flag bearer wakati wa miliyoni 4 ne miliyoni 6. Aba NRM buli kyalo baakiteekako 233 zibaagambanga nti zivudde wa mwami Museveni. Ezo ssente zonna kuba kugulira balonzi. N'olwekyo Uganda efudde okutuuka ku mutendera ogw'okuba nti omuntu abbye enkoko akuloopa gwe nannyini nkoko nti walagajjadde ne babba enkoko yo era ayagala omuliyirire ozeewo enkoko ye kuba kino kye kigenda mu maaso. Bw'oba owawaabira Ssekabira ng'omuvunaana nti yagulirira abalonzi ng'ate gwe eyafuna ssente z'ekibiina ez'okugulira abalonzi then eggwanga mba mulifudde kintu kyakuzannyirako. Ono agamba nti ekikolwa kampuni y'essimu kye yakoze kya bujoozi kimenya mateeka kubanga kyalinyiridde eddembe ery'obwebange ate ne kkooti neeyisa ekiragiro ekyo eri kampuni y'essimu nga tesoose kumwebuuzaako. Ebintu bya Ssekabira biba bya Ssekabira. Bw'oba ogenda okunfunako olukusa obubinjijjako kyetaagana nga ofune konsenti yange oba mmanyi ku ekyo kigenda okukolebwa. Neesi kuwulira buwulizi nti ya munnange baakutakudde paka mu byenda era bino bye biri mu byenda byo. Kubanga abantu bonna abateekebbwa mu mpaaba nti nabaweereza mobile money family members oyo nti namuweereza olw'ensonga eno n'eri. Kale njagala okukubira omulanga abantu be Lumonde mwe baba waabidde mbu akaluluka mwe kazito wa sabbuuni mugoba wa sabbuuni ye yalonda. Waliwo abavubuka abeekabakedya bo babagambye nti bo buli muntu bamuwanga emitwalo ebiri ebiri. Waliwo abeekatuugo namwe babagambye nti buli muntu najje yo ne muwanga siringi 10 ku 10 22 namwe mbasaba munyambeko. Enyingo namba 27 musemateka wegwanga ekugira omuntu yenna okumalaga tinkula n'okutigatiga obulamu bw'omuntu obw'ekyama n'ebintu bye omuli ebyobugagga awaka empuliziganya ye n'ebirala ebitwalibwa nti byakyama. Enyingo ya 28 n'eyanamwenya musemateka era zikugira omuntu yenna okumaamulako munnansi eddembe ery'obwebange ate n'okumuma omukisa ogw'okuwulirizibwa. Munnamateeka Luyimbazi Nalukoola agamba singa embeera bw'eti etuuka ku muntu yenna ebyama bye nga byanamye asobola okwekubira enduulu mu kkooti. Tewali wakkirizibwa kutyoboola constitution ne bwabanga mulamuzi. Kabeere omulamuzi ng'awa ekiragiro ng'agamba nti mbakkiriza mugende mutenkuule ebyama bya gundi obanga ebyama ebyo oba birina banka oba birina kampani ya byampuliziganya omulamuzi ateekwa okukakasa nti ekiragiro ekyo kyawa tekikontana na ssemateeka. Omuntu oyo aba anyigiriziddwa oba ebyama bye ne bibeera nga bitaganjulwa asobola okuwakanya ensalawo ya kkooti eyo. Carlton Scovia Nakamya, BBS Terefina, Agesigika.